محمد رسول الله. All people praise only Allah. Glorify Allah. Warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'd. Abarabi baffe abarunji. Abassalam TV. Kukasira kano. Tuba tutuse ni programu ya fe eyesola. Nga tuzze tuyiga ku bintu bingi era nga omulundi ogwasembayo twasembayo nga twogedde ku dduwa edduwa eyo omuntu gy'asoma nga avudde mu kutama oba mu kuvuunama okusooka nga atuddemu wakati. Omuntu edduwa twagisoma twagamba nti okkirizibwa ogamba nti rabbi ghafirli nga yeyo kyekiri wajib omulundi gumu ne tugamba nti osobola okubiddingana rabbi ghafirli nga bwekityo bwe kiri oba okusoma edduwa n'ogamba nti rabbi ghafirli warhamni waafini wahdini waruzukuni. Nobeeranga oluusi oyinza okugamba nti rabbi ghafirli warhamni wajiburuni wahdini waruzukuni oba okugamba rabbi ghafirli warhamni waafini wahdini waruzukuni warufaani byonna n'obigatta omulundi gumu era twagamba nti engeri y'ekifo gyekiri nti nno kyakusaba kiba kirungi ebigambo ebyo byonna n'obigatta awamu nga bwe kiri kati oluvannyuma olw'omuntu okubeera nga asomye ebigambo ebyo kiba kitegeeza nti agenda yasjudu athaniyata kal'ula agenda kuvuunama oluvuunama olw'okubiri nga bwe wakoze mu luvuunama olwasoose nga bwe twatunuulira omuntu nti bw'aba avuunamye mu kuvuunama ayina ebigambo by'asomerawo twagamba nti omuntu avuunamye asobola okusoma subhana rabbiya al a'la eyodduwa omulundi ogwayita oba bwe twali tusoma ku kuvuunama twajogerako era netugamba nti oba omuntu nga nabbi sallallahu alaihi wasallama aishata radiallahu anha bwatunyumiza nti nabbi sallallahu alaihi wasallama bwamala okukkibwako idha jaa nasrullahi walfath yasomanga ebigambo bino kubanga ku nkomerero fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru yayitirizanga nnyo ebigambo bino nagamba nti subhanaka allahumma rabbana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli eyodduwa twagitunuulira nti subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli edduwa eyo twagitunuulira ngegamba nti subhanaka allahumma watukula ayi
subhanaka watukula allahumma ay omule owange gwe allah rabbana omulezi waffe wa bihamdika na matendogo allahumma ay allah ighfir li birango sonywa eyo nayo osobola gisoma mu sujud oba nosoma subuhun quddusun rabbul malaikati warruhi subuhun quddusun rabbul malaikati warruhi nga nayo eyedua esomebwa ku sujudi awo kulwensonga nti ekifo kya sujudu kino kifo kya kusabiramu omuntu kirungi nnyo obeerenga edduwa zino zimanya kulwaki kulwensonga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wa amma sujud naye okuvuunama fa akthiru min addua kulwensonga nti okuvuunama muyitirize okusaba lwaki fakaminu ayustajaba lakum kulwensonga mu buli ngeri yonna ekyo kyekifo ekisuubirwa oba allah tabaraka wataala kyayanukuliramu kati mukifo era kyovaolaba nti hadithi egamba nti aqrabu ma yakunu bihi labdu inda rabbi omuddu waasinga okubeerera okumpi ne allah we tabaraka wataala wahuwa saajidun ngaavuunamye kyovaolaba nabbi sallallahu alaihi wasallama kyagamba nti amma sujudu naye okuvuunama fa akthiru fiihi addua muyitirize nnyo okubeera nga musabiramu fakaminu ayustajaba lakum ekifo ekyo allah abaanukuliramu kati nekiba nga kitegeeza nti mu sujud tuyina okuyitiriza azikaari ezo nga bwe tuzirabye nga bwogambye subhana rabbi al ala ekyo osobola okisoma omurundi emirundi twakyogerako emirundi esatu kati nekibeeranga oba oluusi nosoma edduwa emanyiddwa nti subhanaka allahumma rabbana wabihamdika allahumma ighfir li eyo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam giyitiriza nnyo okubeera nga agisoma mu kiseera nga amaze okukkibwako essuula gyetumanya obulungi idha jaa nasrullahi walfatha kulwensonga ku nkomerero yaayo fasabbih tendereza bihamdi rabbika amatendo g'omulezi wo wastaghfiruhu era obeere nga omusaba okusonyiwa kati nemubeera nga edduwa gyeyayitiriza oba gyeyasomanga ennyo oluvannyuma lw'okukibwako essuula eyo subhanaka allahumma rabbana wabihamdika allahumma ighfirli netugamba nti waliwo nedduwa endala gyoyinza okusoma subuhun quddusun rabbul malaikati warruh kati nekibeeranga ekyo byosoma nga ozeeyo era bwoba ova mu kutuulamu wano kwobadde wali wetwalabye kuno kutuula ng'oddayo wansi oteekeddwa okubeera ng'oleeta allahu akbar ekyo nga twakitunuulira oba tuze tukitunuulira mu mbeera ng'ova mu kutuulamu oddayo wansi ngaera takbiratul intiqal bwe ziri twagamba nti ebeerawo wakati w'okubeera ng'oli mu kikolwa eky'okutambula paka wonootuuka ku ssu wansi toyina gireeta ng'otudde toyina gireeta ng'omaze kutuuka ku lw'ensonga nti hadithi nga bwe tuzze tugitunuulira hadithi ya abi hurayira egamba nti wakaana yukabbiru hiina mu kiseera kati kiba kitegeeza nti ogireeta ng'oddayo kati nekibeera nga bwekityo bwe kifaanana omuntu agenze ku sujud bw'obeera nga ogenze ku sujud ekiddirira okubeera nga omuntu avaayo bw'ovaayo mu sujud ojja kuleeta era takbiira nga bwe tukimanyi obulungi bw'ova
bobo vude kati kiba kitegeza nti oluvunama olwokubiri bweru kyo bwe lufananye kati kiba kitegeza nti eyiraka yaffe esoka nga bwe tuze tujitunuulira kati eraka yaffe yesoka bwebanga bwetyo bwefananye kiba kitegeza nti tuyina okuddayo waggulu okunona eraka eyokubiri. Naye wano waliwo ensonga senga oba osituka okuddayo waggulu abaffe okola otya? Waliwo ensonga gye bayita jilsatu oba jilsatul istiraha okutuula twandikuyise okutuula okw'okuwummulamu bimaana bw'ova mu sujud nga ogyeyo omutwe oyagala okuddayo oyimirire naye bw'oba ovudde mu sujud oddeyo abaffe oyimirire oleete eraaka eyokubiri okutuula waliwo okutuulamu kuno okw'okuwummula abaffe hal yustahabu lahu an yajlisa jalsatul istiraha abaffe kiri mu sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam okutuulamu oluvannyuma obeerenga osituka oddeyo waggulu oba nedda. Ekigambo ekyo ojja kwesinkana nga lil ulamai qawlani abamanyi bakiinamu engeri bbiri aktharu lfuqaha min alhanabila wa ghairihim abamu kubafuqaha balaba nti annahu la yustahabu dhalika abamu bagamba nti tekiri sunna lwaki lidha lam ojja kwesinkana nti lwaki bagamba nti tekiri sunna kulwensonga nti hadithi bi anna akthara al ahadith al warida kulwensonga nti hadithi zonna ezisinga obungi an nabi sallallahu alaihi wasallama eziva ku nsala ya nabi sallallahu alaihi wasallam lam tadhkuru hadhihi ljilsa oba hadhihi ljalsa hadithi zino ezava ku nabi sallallahu alaihi wasallam ezijja zinyonyola eswalaye temuliimu kutuula kuno kati bo ne bagamba nti olwo olutuula olutuulibwa nga ovudde mu asajida tu athaniya olutuula olw'okumeka olw'okubiri kano omuntu n'atuulamu oluvannyuma n'asituka abo abamu balaba nti nno tekiri minasunna oba nga bwe tugenda okulaba nga bagamba ki bo bawa ensonga nti hadithi ezisinga obungi ezoogera ku mbeera ya nabbi sallallahu alaihi wasallama okuva mu ruku' oba mu sujud mu kuvuunama kuno nti nabbi sallallahu alaihi wasallam teyalutuulanga tezikyogera hadithi oba abamu abalala bo bagamba nga mu madhhabu ga imamu shafii rahimahullah era wa riwayatu anil imami ahmad era nga kyekimu ku bigambo bya imamu ahmad ategeeza nagamba nti nno era abamu bagamba nti imamu ahmad rajaa anha alqawli alawal ekiri ekigambo ekisooka وهو مذهب أهل الحديث لاقي مذهب قال أهل الحديث أنه تستحب هذه الجلسة بو بقامبا انتكري من السنة بو بقامبا انتكري لنو بو فا مسجود نوكو ماو بو بقامبا السنة بل يابا قولين بديتو عربي انتكري انتكري مسنة ذا سوارة بانو بو بقامبا انتكري مسنة رواتي استدلوا بحديثين بسمبسا ن حديث بيري
hadithi esoka ya hadithi ya Maliku ibn al-Huwairith fi al-Bukhari qala Malik ibn al-Huwairith fi al-Bukhari agama ntiraaitu an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naraba Nabi sallallahu alayhi wa sallam fa idha kana fi witri buyabira nga muwitri min salatihi musalaye idha kana fi witri min salatihi buyabira nga muwitri musalaye lam yanhad tiyasitukanga hatta yastawiya qaida okutusa buyamalanga okutula natebenkira mukutula nti nabbi sallallahu alaihi wasallam buyabiranga fi witri min salatihi lam yanhad tiyastukanga kuddayo waguru hatta yastawi ya qaidan okujjako nga ateredde na atudde naterera nalyoka akola ki astuka mo al hadith muhadithi yoku birije besembesa mathabata fi sunan abi daud wa tirmidhi min hadith abi saidi abi humaidi nisaidi muhadithi ya abi humaidi asaidi bagamba wa ategeza wa qad qala bi mahdhari ashrati abi humaidi nisaidi ayogera nga waliwo we yali asalira nga waliwo ne basahaba abawerera ddala 10 min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam mu basahaba ban nabi sallallahu alaihi wasallam fihim abu katada nga mulimu abu katada waqalu lahu ne bamugamba abi humaidi nisaidi lama dhakara sifata salati nabi sallallahu alaihi wasallam buya yogira ingiri yensala ya nabi sallallahu alaihi wasallam ba mugamba bwebati nti min jumlati sifata salati nabi sallallahu alaihi wasallam min jumlatiha musalino jiyali asala nga mulimu jalsatul istiraha nga mwalimu olutula luno olwokuwummula qalu bamugamba nti qalu lahu sadaqta bamugamba nti no oyogedde mazima hakadha kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yusalli gwatyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam wiyalinga sala wa fihi ni muhadithi yunga mulimu thumma thanna rijlaihi ruvanyuma na weta obekigereke nakiberanga wajalasa nabiranga atura hatta rajaa kulla udhwin okutusa buli kiyungo bwekyadda mawdhi'ahu mu kifo kyakyo thumma nahadha oluvanyuma nasituka okuddayo waggulu nekibanga kitegeeza nti nno Abu Humaidi Nisaidi okujumya hadithi eno nga abasaliramu ensala ya nabbi sallallahu alaihi wasallama bimahdhari ashrati min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nga waliwo ne basahaba ban nabbi sallallahu alaihi wasallama abawerera ddala 10 nga mulimu jalsatul istiraha nga mulimu olutula luno olw'okuwummulamu bo balaba nti kiri mu sunna era abamanyi abeesembesa nga bwe tutunuulidde ne bagamba okusinziira ku hadithi ya Malik ibn Huwairith tulaze nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinga atuula mu salatul witri nga yamulaba ate ne tujja mu hadithi ya abi humaidi nisaidi engeri gye yasaliramu abantu bimahdhari ashrati min ashabi rasulillah nga waliwo basahaba bawerera ddala 10 mu basahaba bannabbi sallallahu
alayhi wa sallam abamanya besembe sensonge yokalu bagamba fahadhani alhadithani fihima ithbatu jilsatu alistirah boba gamba ntino chibachiraga nti eyo jilsatu alistirah eri sunna musunna zan nabbi sallallahu alayhi wa sallam kati nikibiranga kitegeeza nti abo bwe batyo bwe balaba oba bwe batunuulira ensonga eyo naye abamanyi abamu bo bagamba nti nno okusinziira ku mbeera Malik ibn Huwairith rawi wa hadith egama nti sallu kama raaitumuni usalli Malik yasisinkana oba yagenda okusinkana nabbi sallallahu alaihi wasallam wakadi kabura rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nga nabbi akuze mu myaka kati abamu ne bakitunuulira nga bakitunuulira mu mbeera efaanagana bweti nga bagamba nti okutuulamu kuno okutuulibwa oluvannyuma ng'ovudde mu ruku mu sujud mu kuvuunama n'otuulamu oluvannyuma osituke nga bo bakitunuulira nti sunna oba kiri mashruu liman ihtaaja ilaiha kiri mashruu eryoyo akiyinako obwetaavu lwaki bagamba nti nabbi wano yali akuze mu myaka nga bwaba asituka okuva mu ruku kubanga ono Malik ibn Huwairith wayogerera hadithi kibanga kitegeeza nti nno nabbi sallallahu alaihi wasallam yagenda mu myaka gya nabbi egisembayo nga kiraga nti nno wano nabbi yali akuze nga bwaba asituka kimwetaagisa okubeera nga amala kutuulamu oluvannyuma abeere nga asituka ne bagamba tikati eba sunna eri oyo liman thakula omuntu aba oba kabura aba akuze mu myaka oba omuntu omuzito nga teyesobola nga tajja kusobola kusitukirawo mu bwangu era ekyo ne babeera nga bakisa ku muntu ayina haja obwetaavu ku mbeera efaanagana bwetyo naye ensonga abamanyi abamu bakitunuulira nti wadde bwe kityo bwe kiri nti yagenda Malik ibn Huwairith nga nabbi sallallahu alaihi wasallama akuze mu myaka naye sahaba ono tetwerabira nti ye yayogera hadith egamba nti sallu kama raaitumuni usalli musaale nga bwe mundabye nsaala ebigambo bino byayogera nti mulabye nga bwe mundabye nsaala nabbi sallallahu alaihi wasallama lam oba bwe yali anyonyola Abu Humaidi Asaidi nga nabbi abagambye nti musaale nga bwe mundabye nsaala lam yastathni min dhalika shay'an tayina kyeyajjamu mu bintu nti oba eno jalsatul istiraha si sunna okubeera nga omuntu agikola ki agituula wabudde nti mugituule okujjako omuntu aba oba mugituule nga mukoze nekibeera nga kitegeeza nti omuntu aba akikoze nga akikola ng'akikola mu ngeri ya sunna ayina wajihu oba ayina embeera ku lw'ensonga nti raawi wa hadithi atwogerera atunyumiza atugamba nti nno nabbi sallallahu alaihi wasallam yatutegeeza nti nno sallu kama raaitumuni usalli
senga kyali ntino kuno kutula moko tekuli sunna yandibadde nabbi akijjamu falau lam takun mustahabba senga tekyali sunna lastathnaha annabi sallallahu alaihi wasallam nabbi yandikijjemu nabagamba era wa hadithu abi ni hadithi ya abi humaidi as-sa'idi hadithu mutlaqun hadithu sinkomeke laysa fihi ma yadullu ala annahu fa'alahu hina kabura temuli mbujulizi bulaganti nabbi sallallahu alaihi wasallam yachikola nga olwokuba yali akuze kati nekibeeranga kitegeeza nti ekyandibadde kisingako obulungi kwe kubeera nti arrajih inda badi lulama ekitu ekisingako amaanyi eri abamanyimu ku bamanyi sunniyatu jalsatu listiraha kwe kubeera nga jalsatu listiraha eri sunna era omuntu bw'aba agikoze nga yatakidu sunniyatahu yuthabu inda llahi tabaraka wataala afuna empeera naye bw'osanga atakikoze naye aina waji mu mbeera eri abamanyi abamu nabwe kityo eyo yembeera bwefaanagana omuntu senga abadde ayagala okuddayo waggulu assunna okusinziira ku hadithi ya Malik bin Huwairith ne hadithi ya Abi Humaidi ani as-sa'idi kiba kitegeeza nti nno yandibadde atuulamu kajalisatul istirah maliriza nga nsaba Allah tabaraka wa ta'ala atugase n'ebyo bituyize era tubeerenga tumusisinkana nga atusiimye era nga naffe tusiimye omusisinkana wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu لا إله إلا الله محمد رسول الله All people praise only Allah Glorify Allah mm-hmm. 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 Mm-hmm.